ba promoter tebali munyo bwebaba mwebali tukwatagana na bukwataganyi ne tukola teamwork kumulembe kuno twagala tukolenge ebivuru ngatufuna mufenga abantu ngatufuna mufenga abayimbi atenga nabantu bakola chi bafuna mu ba promoter bo batekeka kufuna mu kasente go inokwe pako okuteka we bintu abantu ebisobola abantu basobola kuganyirwamu so ba promoter ndoza chintu chinene je tuli tuchagala singa tubafuna nga tebadi motinga buchi body motinga singa ba promoting nga bachitukiriza aba abitukisiaga meti agenda umula mchezo tachigenda perfectinga anyway yo kuumula mu bwaba basaza bwaba bwa nida yo kuumula follow na batamanyi nti jali anko bino katinga bina bivu gobira mye mu kuba dina ko echivuru gravity abadde na echivuru washama mu abitex yachitegeka space gana badene chivu yachitegese bateka bivuruchi bateka bivuruchi byo bagamba bagamba bafunide mu amanyi manje yali atengeka yategeka ku 70 yategeka naye enkuka tujimanyinge chivuru cha Buganda bete atacha jadio kube chiche echivuru cha tumanyi cha Buganda echivuru nge enkuka so ba promoter tubawe chitibwa naye temubuzabuza bantu atete mu nafu ya bayimbi abayimbi be babosi bamwe kubanga mpozi nga musu mumanyi nokusubule mwanyi nga musu lo promoting mwanyi oba bijanjalo newe mba promoting abayimbi be babosi kubanga obata kola music temuso temuge na promoting abivuru kati mba bwe baba bayisa mu abayimbi amaso chintu kya bulabe nyo kitegeza Uganda ugamba nti omuntu alinya neje gava mu Uganda wanu gamba nti disrespect ye bayamanyi nyo promoter okuvayo najja na dissing abayimbi bafa bagamenti bagenda kwekunga babagobe bave mu business eno mujisigale mnamo muulire nga weba ate bajuvamu tugendo nyumirwa muganda wango vanga ku business ngo sanza abantu bajudde ne bagama mbuno ofunye milioni 10 nga kitufu zizo kati ovanga ku show ne baba timba promoter nagira ne sente nga olaba nenga chabokola kujja kujja ko kalango nakateka ku TV najja onasa sule kisawe ne security nagira nateko bulango najja nayita abantu ne bajja abantu we bajja nga agama promoter abata ina chako zechongedde ku mwimbi nti amtute mu studio namukolero oluyimba nti amukoledde yo video ekintu ekyongera koche ku mwimbi kakati katulawe bajiba business ebivulu tebigenda kuberawo kubanga omwaka guno bucha kutandika ebivulu biri abayimbi bali mukwekolera ebivulu byabwe sira ba munyo promoter okujjake ebivulu ebivulu ebya dalaba abayimbi bayimbi bali mukwetegekera ebivu baga abantu bade babayamba buyambi kuba nti ndo bawa ku sente babayita mujja muyimba dakika 2 ne muyita bacho bachogedde kuba katatu bya teka na chivuru si chwanti muri promoter yenna kwabo bomenya wadde ne chikumi che ochitegera nti omulembe luli mtu bale tukumanyi dembira lenseri mukukula ochitegera tosola kujja no wera mateka makaga munno kati promoter tosola kujja na wera mateka na jja na gamba bayimbi ona yimbi